Weewaawo agulumizibwenga atenderezebwenga amawanga gonna gamusinze mu buwangire bwago. Dunda Kyetonde Kakiwa Mirembe atudde mu bwasooka. Amuzukulu wa jjajja gwe wenna alaba akatundutundu kano nga omuntu yenna okugamba longoosa. Wakiwedde balongoosa enju yange oba yera olujja oba beera nga gwe kennyini nga nawe olaba oli mukwera okiwulidde. Era yenna n'atandika ku nsonga z'abajjajjaabo mugenda okubeera nga weebakirira ensonga ezo esooka okuweebwa mu lubiri lweyo sooka oyere otegeere ki kyogenda okubeera ng'ofaafaagana nakyo naye nga babeera tebakubonyaabonyezza oba kunyooma babeera bakulaga osooke wekkakkanye osooka oyeremu dongolo yenna ali mu mpewo zo okiwulidde munnange. Era toyombanga era tokola ki toyombanga okwatanga bukwasi lweyo lwe bakuwadde n'oyera n'ogenda mu maaso n'emirimu egy'omu lubiri omwo paka jjajjaawo wanaatuuka ekiseera najja denaabeera nga akusiibula okiwulidde. Era munnange gwe kennyini alaba akatuntundu akakookwera manya ak'okulongoosa jjajja abeera akugamba kulongoosa nsonga ze omuli okuwunda abaana omuli naye kennyini okumumanya nga mu b'omuzimu emisango gye wamu n'amayembe ge oggawanga oggajja ku nsiko wamu n'emisango gyonna ogijjayo ke katuntundu akakugamba olongoose kubanga yino ogamba longoosa enju eyo obeera onakulongoosa gwe kennyini obeera onakubeera nga weerongoosa kubanga obeera oddugala oba osaana byogo oba osaana byogo ebyannamaddala ebitaliimu gamba nti nno kino kiri n'akatuntundu k'okwera oba oli mukwera obisiraani oba oli mukujja obisiraani era buli ala akatuntundu akongooyera manya ojjawo bisiraani ogogola mpewo zo zibeere nga nongoofu mu bulambalamba okitegedde munnange. Era saagala obeere awo ng'oddaawo muze ndoota nga njera kitegeeza ngenda kuddayo eri njere ngenda kwera makubo ngenda kwera ki awo beera oli mukwera bisiraani okiwulidde munnange kansubire nti nno ntegeerekese bulungi weewaawo.